Abavunanibwa munaana bali kugogota Maria Nagiriinya n'eyali derevawe Ronald Kitayimbwa bakomezeddwa mu kkooti enkulu mu maaso g'omulamuzi Isaac Muwata okuwera ennemba n'omusango gw'abavunanibwa. Ettemu lino lyakolebwa ennaku z'omwezi 28 omwezi ogw'omunaana omwaka gwa 2019 ng'emirambo gyasulibwa mu lusalo lwa Nakitutuli ku lw'e Bukedde mu disitulikiti y'e Mukono. Okusinziira ku ludda oluwaabi olukulembeddwamu Jonathan Mugwanya ne Timothy Ameriti, Raymond Okoli omu ku babadde bavunaanibwa aggyiddwako emisango oluvannyuma lw'okunoonyereza ne bakizuula teyeetaba mu ttemu lino. Some have been released through an ole prosecu. Omukuba w'abiro Isaac Ssennabuli amanyiddwa nga Kisunsu akirizza nti yenyigira mu kutta Nagirinya era ng'onoludda oluwaabi lusabye omulamuzi amuwe ekibonerezo ekisembayo ekyokuttibwa okutuukiriza olugero lwa bbanja lya mwenge ligwe na mwenge. Ekitiibwa omulamuzi era ng'asaba ekisonyiwo olw'abantu abo era nga olw'ensobi gye nakola siyinza kugiddamu kubanga lye mmaze mu kkomera. Julia Serwambala munnamateeka wa Ssennabuli asabye kkooti omuntu w'asibye waakiri emyaka 15 mu kifo ky'ekibonerezo ekyokuttibwa era n'alambika ensonga ez'enjawulo omuli ey'okuba nti Ssennabuli gwe mulundi gwe gusoose okuzza omusango ate nga yagukkiriza. Be given a custodial sentence. We suggest, my lord, subject to the discretion of court, 15 years in prison. Ssennabuli mu kkooti yeetondedde abooluganda lwa Nagirinya n'annyonnyola byazaayitamu okuva lwe yasibibwa. Nga nsaba n'obwombeefu era nga nsaba n'obukisibwa omulamuzi, nasaba kkooti embeera ya kisa nsonyiwe oba ekitiibwa omulamuzi mpe ekibonerezo ekisaamusaamu. Omulamuzi alaze ennaku z'omwezi 22 omwezi guno okuwerako Ssennabuli ekibonerezo. Kkooti era egenze mu maaso n'okuwulira omujulizi ow'okuna nga ye Francis Anthony Lubowa ngo ne kitaawe w'omugenzi Nagirinya gwe battira ku myaka 27 ng'ettuze yannyonnyodde engeri egye yafunamu amawulire ag'okuwambibwa kwa muwala we n'eyali derevawe Kitayimbwa. Munnamawulire omu n'ankubira essimu. Yeah. Yes. Nangamba ati tuliddeko nti waliwo gye bazudde emirambo ebiri e Mukono naye sinnaba kumanya oba gyani nankakasa ti ye agenda kunoonya agenda atuukeyo oluvannyuma anambuulira era yagenda e Mukono n'atuuka kwe baasuula Maria ne Kitayimbwa nankubira essimu n'angamba omwana wo baamuse yambuulira ebyambalo bye bamusangamu ate nga mbimanyi ebyambalo Maria byalimu ate nga mbimanyi. Abaala bawadde obujulizi ye muto wa Kitayimbwa Lawrence Mukasa. Mukulu wa Nkamaga Vincent n'ankubira essimu akya saa 12 n'angamba nangamba ba Kitayimbwa ne bosi we babawambye. Omulamuzi okuwulira omusango akongezza okutuusa olunaku olw'enkya. Joseph Innocent Senfuma yakusakidde eggulire lino.